chali kuti mbole milembe salam tv wale kutambula na fe program ekube chake na maso kuli ne Sheikh Idris Ahmed Kasujja Bubbo kuva mu Eminence College in Kowe Sheikh na omuntu aina amani na omuntu aina obunafu mm. tulaba bicho omuntu byasobola okukola na oba okulowoozaako nebimuyamba okuganyulwa mu maanyi ge n'okuwangula obunafu obwamutonderwamu kutugambye ekisookera ddala kwe kutegeera ebyama ebyekusifu ebiri mu kusinza Allah subhanahu wataala the concept ya ibada kitegeeza ki byonna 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 byetukola mu kusinza Allah ekyo ekisinga bwetwogera okusinza omuntu alowooza swala neno okusaddaaka kusinza okusiiba kusinza okukola hijja kusinza okuyisa abantu obulungi kusinza ebyo byonna kusinza so bwetwogera okusinza mu busiraamu tetutegeeza swala yokka wabula buli mulimu mulungi ogukufunisa empeera okukusinza Sheikh otulaze nti twetaaga okumanya kyama ki ekyekusifu ekiri mu kusinza tubeera tugenzeeko eyo ensonga esooka gyotuwadde naye ng'ate ebizibu tulina bingi era tuwangadde emyaka mingi era tukyawangala nga tukola tufuna obuzibu bwe bumu so twetaaga bingi Sheikh twongere tayibu kaati ekisookera ddala okutegeera amakulu ga ibada ekyokubiri kidda ku kiri kye twasoose nti yaqvatu dhamir okuzuukusa dhamir otyo singa wafa omutima ali munda n'omuzuukusa kyovulaba nti mu ramadaani bwe tumuzuukusa oyo omuntu ow'omunda bwe tumuzuukusa olaba nga tubeera n'amaanyi agatusindika okukola ibada watalaaki taksir n'okulaba nti ebintu ebya byetwali tutatuukiriza oba ebyali bituzitowerera aye ntulaba nga tubikola naye kakati bw'obeera ng'ate osobola obikola nga n'amaanyi gennyini tulidde kiba kitegeeza nti ate bw'oba olidde ate bikulemera ku ki wano amaanyi omaze ekiseera tolidde naye ate obisobola kakati tolina bw'oyinza kugamba nti neekwasa nti sibisobola ate ng'olidde kati okuzuukusa that oba gwe bayita inamaani oba ebigambo bijja kakati okuzuukusa oyo senga w'omutima bwe tuba nga tumuzuukusizza olubeerera ebintu tuba tusobola okubisobola era kyova olaba nti bwetubeera mu ramadaani tusobola ebintu bingi byetubadde tutasobola kutuukiriza eri bannaffe osanga nga tubisobola kiraba kakati ebintu ebyo ojja n'obivuunula olina okubivuunula n'obizza mu bulamu obwa bulijjo ate n'obiconnectinga na buli ibaada olina okubiconnectinga n'essala nga bwe twagamba bwe tujja tukitingana nti inna salata tanha ani lfahshai walmunkar nti essala teyina kukoma wali wogisaalira mu muzikiti eyina okufuluma ebweru lumu wakyogerako kyebayita iqaamu ssala okuyimirizaawo essala okuyimirizaawo essala si kyanjawulo n'okupafuuminga essala okugiyimirizaawo ekintu okusigala okukiyimirizaawo tokiyimiriza ate kigwe okiyimiriza kisigale nga kiyimiridde waliwo okugyawo ebbanja lyeswala nobeerawo n'okuyimirizaawo eswala okuyimirizaawo esswala kati okuyimirizaawo esswala kiba kitegeeza nti ojja kutambula nayo ne bwonaaba ovudde masjidi ne bwonaaba ovudde ku musaala kakati bwokiteeka ku zaka eyo zaka n'okweyogerera yeeyogerera kubanga impakiti yaayo osobola ogiraba mu society
nga abantu bakyuseeko. Omwana abadde tasobola kufuna school fees azifunye, afunye kibaita empowerment, asobola okurizoninga, asobola okutegeera, asobola okubeera omuntu w'omugaso. So ng'ate mu ngeri y'emu ate ibada jojo okufunamu empeera eri Allah subhanahu wataala. Kati ekyo tikiriiko alhajj. Hijja eyo gy'olaba tuyinza okuba nga ku migaso gyayo gye tulina okugifunamu tuyinza okuba tukozesako 5% wangi oba n'obutawera kakati ibada hijja eyo gy'olaba ibada sibiri kugamba nti waliwo saidi eri gye bayita eya taabudi oba eya rituals. Ogenda ne mwetoloola ne muyimirira mu lusinya Arafa ne mugende Muzdalifa ne mulonda amayinja yaumu mwe mutuuka emina olunaku olusooka ne mugenda ne mukuba amayinja ne mumala yina ebiwo ebityo kati ezo ze rituals bwe bulombolombo bwa hijja. Naye gwe kikyoyiga mu kulaba abantu abava mu mawanga gasuuka mu 2000 n'obalaba mu kifo kimu ennimi za njawulo bano boogera bo bawuliziganya bali babiri basatu gwe toyina ky'osobola kutegeeramu n'ekimu naawe bw'oyogera tebalina ky'osobola kutegeeramu n'ekimu naye ne mubeera mu mbeera eyo nga temulwana tiryavuma munne musobola ate okutegeeragana musobola okutambula ne mutatomeregana musaasiragana lwaki ebyo bibalema mu bulamu obulala ne muneneŋŋana mwogera olulimi lumu kale efaanagana endeemu abantu ne bawukana ngaoli takyasobola kubuuza munne nage ewange saagala alinnyeyo nange bw'abeera n'ensonga sirinnyawuwe kakati amakulu ga hijja mba temugategedde kyewudde kuga tukozesaako 5% all less bwemba musobola okubeera mu mbeera eyo eya hijja efaanana bw'etyo kati mu hijja hobeereyo abakazi n'abasajja naye kimanyi nti wabeerayo incident sezo zagamba nti bino nabiri bino byetubatebiriyo biriyo amasimu batugaleka mu hotelibabeera nago era nga bagakuba omusajja n'omukazi nteryagamba pakkanamba kakati embeera eyo ogiraba nti nga bwe nayogedde okusiba nti okusiba kutulumiriza nti ebintu tubisobola ne hijja tulumiriza nti ebintu tubisobola kati hijja eyo gy'olaba kati nga ffe abasiraamu singa twali badde nga singa tugamba nti tutaddewo organization for example yakukuŋŋaanya swadaka ne zaka naye nga tugikuriyetingidde mu hijja etugatta ffenna erimu abajamani erimu abangereza erimu abarasha erimu aba South Africa biki tewali nsawo esobola mu nsi yonna kukuŋŋaanya ssente kwenkana eyo tesobola nga ffe tugimanejinga era nga tujanjulira abantu mu hijja ebigivuddemu ey'omwaka oguwedde ne tubalaga ne pulaani n'ebituluma n'ebikola ki n'ebyetagisa omwaka ogujja tosobola kugivuganya naye byonna tubiyitako biyite kinavudde okugamba nti waliwo nakugambire tugitegeerako 5% or even less tukyewuunya bino byonna ebitutawaanya kati ffa tuwaabi kibiki twali badde nga mu hijja abamanyi baffe nga lwe bakuŋŋaana oba bifunga zino ennaku eza hijja tezinnatuuka oba kiki ne batunula mu bintu twali badde tulinayo obusanduuki mwetuteeka ebirowoozo byaffe ono n'ateekamu n'oli n'ateekamu ne wabaawo ba komiti etuula ne babisoma
plans. Yabisunsula plans nti mbo mukola kino tusobolo. Kubanga abantu ababamu abakugu bayitirivu mu buli field. Ebyo ndabitusuba. Allah subhanahu wa ta'ala yaganti liyashhadu manafi'a lahum. Ya wala lika kuhijja liyashhadu manafi'a lahum. Balaba amanyi gibalina. Balabe eh ni mafi tebiri ebyo byonna. Tetubiraba. Tetubiraba. Aye gamba. Eri mu ta. Naam. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ndi tetwa kusako gwe Muhammad Qur'ani. Ewe kuteka ku kazi tukuzitowereza ku kuzito kusilamu sibwangu. Mm. Ere mu musule nyini mase yo Allah agamba nti famani taba hudaya. Mm. Fala yadhillu. Mm. Wala yashqa. Naam. Musula ye agoberero obulungamu oba agoberera bino ebiri mu Qur'an otyo fala yadhillu wala yashqa seka Qur'an twajivako twajivako ekitundu ekisinga obunene oba twasigala ku tujitwala ku kitundu kitono gabo ganti hijja tujitegera ko 5% ni zaka bwetu tyo zaka tujitegera ko 5% government tezitola zaka government z'abasiramu bantu bibekola mumuli bantu batono atete baba encouragingga tibabazaamu manyi ndisende zetula benze ziba munseza amasiramu zibira za bantu kino okanyiza atenga nabo abamu ngabwe nkitegera mu mawanga agamu baziwayo na kunyigirizibwa kibaba kiriza abazungu babasako guni ndizigenda mu terrorism bwe bityo aine government zabo ziwuliriza nazo neziwuliriza kinavudde nkugamba nti al iman yuwalidu tamkin bombera bakiriza kugamba obukiriza bubaletera empowerment karibu nabutaba na imani go muntu atali mu dini yo omuntu atali mu dini ateko abira kubanga ayinza atyo kubanga yakuwe biragira mu dini yo yakutegerera takaji man haji syllabus muzikyuse kino sikyagala musagala kugera kujya sa jihad sima jihagala azifu nti jihad kugamba kive jihad kintu kigazi batagera mu kulwana ko kakati n'okwesi bako bomu bo okukitegeerera mu kulwana kokka era ekyo nakyo kiva mu mweri 5% gye nakugambye nti ababisomesa tebali naam Haki jihadi ebera 5 twaji kugira nebera munankane. Jihadi ebera okusinzira ku makubo nebera bwebera efanagana. Obulide. Olwaliro kati social media bwebanga ina influence. Mu bantu olwaliro kibakiregeza social media is the source of jihad. Sobulo kuira source of jihad. Kwa jihadi kusirula busira. Kawefube okusitula busiraamu. Kino kya jihadi yene yekitala kiringa justi kubo ate erisembayo. Kyotuyinza n'obutatuukako era mu busiraamu bakugamba nti tokyegomba na kukyegomba. Kubanga kirimu fitna. Kirimu ebizibu bingi, kirimu okuleka abaana bamulekwa, bakyala bannamwandu, bantu bataataganye bano babunzebunze n'ebirala ebifaanana bwe biryo bisinza okuva mu kiri. Kati muyina okukozesa amakubo aga jihadi amalala. Kakati mu biseera byaffe bino mayitirivu. Naye byonna tubikola ki? 5%. Tuli eno mu 5% oluusi n'obutagituuka. Kakati ne swaumu bwetyo. So muna yutu na yutu nzo kuma tukyali ya naam tukyali ku siyam na yinga ebingi ebisobola okuva mu so mweyo ebisobola okutugasa obula mu bwaffe bonna e party ya ibada mweri
eyo tulabikanga olusi tuinzo kuba je tuwada wadako yokubira tusibye tetulide tetukoze ekine bya lefana bwe bityo ne kakati bine ebivaamu nga ummanyo mu Ibn al-Qayyim bwe yagamba nti bosiba noleka ebintu bye wali wamanyira mtu yamanyira kulia breakfast aliya lunch aliya supper aliya usimanya evening tea ebyo nana nabikyusa na nakyusa amanyi enjala eno nasobola ogikontrolinga awamu n'okubeera nga abeera agiwulira era ng'emuluma ekyo kiba kitegeeza nti asobola okukola ebintu bingi era kyova olaba waliwo abantu abamu bavamu babeerosi si basiraamu paka nti kusiiba just oba okyusiza kubanga era ekiro bwe batuuka ekiro balya basiibuluka ate ne balya neddaaku naye my friend nga tokiyitangamu omuntu okumala essaawa 14 ng'omuntu talina kantu kalidde si kintu kya muzanyo kyova olabanga abantu wano emisana nga basiibye ekyo kirinakyo abantu bagula ebintu buli kalaba aga nti mpaako kwako mpaako kwako nayingira mu supermarket nagula binayi omuntu yasiibye ogula emberenge naye nga tebabigula naye watuuka okusibulukuka alyako kimu kyakuna ebirala byonna nakola okiraba ekiba kitegeeza nti impact y'okusiiba nene olid kyova olaba nti omuntu emukyusa n'alabanga n'ebyo byonna agenda okubirya abimalewo olid n'olwekyo mwe abatasiiba muleme kugamba nti kulowooza nti okusiiba kintu kyaki kokukoma misana thumma atimmu siyama ila layl mujuze okusiiba nga bwe twagala kiri ekyokuyimirizaawo eswala atimmu siyam ila layli tamamu siyam tebeera okujuza ekisibo tekubeerawo misana enjuba bwegwa si weebo ila layli paka ekiro bwe kitandikira ila layl continuation yes ibada nyingi ozikola kiro ez'okusiiba kati ne ihsaani n'ebintu ebirala ebirungi era birina okukontinuinga kati bw'oba tewayombye emisana toga nti ate kati nasiibulukuse dda yekyo bayita itimaamu thumma atimmu siyama wa atimmu lhajja walumurata lillah okujuza okwo kiba kitegeeza nti si wano wokka wokikoledde mu mikolo okujuza oba olina okugenda mu maaso n'ensonga eyo gyobadde nayo sheikh ekigambo kimu tuwunzike naye nga ate tukyakubanja bingi naye tetulina kyakukola akadde katugatwala naye nga twagalayo ekigambo kimu ekiwunzika omuntu kyasobola okugendera kuba ebigambo bibadde bingi naye omuntu kyasobola okugamba nti kaŋŋende na kino kakati ekyenyinza okusembyayo nakyo nti buramadaani nga bwetusobola okukuuma ebiyungo byaffe waliwo hadithi egamba nti almusilimu man salima almusilimuuna min lisanihi wa yadihi kakati nti omusiraamu y'oyo abasiraamu gwe bawona akabi akava mu lulimi lwe n'emikono gye oba n'ebikolwa bye ye musiraamu otyo naye kakati hadithi eno tekwata ku kisiibo kyokka naye ekisiibo kikulaga nti ebintu bino obisobola era practical olabira ddala ng'oba obisobodde kakati kiba kitegeeza nti tuba tulina okugenda nabyo bwe tunaaba tufunyeyo akadde akalala tujja kweyongera okulaga practical butya ramadaani bwatuyigiriza okwegamba bwetusobola okukwata ebintu byetuyigiridde mu ramadaani netubi practicinga mu fields ez'enjawulo eri amaka gaffe eri mu makubo gyetuyita eri ku mirimu gyetukola n'ebirala ebifaanana bwe bityo ekigambo ekisembayo ngera kyetwatandikiddeko sheitaani bwe banagigulira etulinako
amanye tulinako influence obatetina bwena atuba kuna influence tujja kuba tugudde mbano baganti illa mani tabaaka min alghawin suratul hijri illa mani tabaaka kubanga Allah yaganti tabayinako control okujja kaka ababasiga bagadde ene bajigoberera min alghawin nga amwaba bajudde obubuze obugayavu nyizo kongera kawo kujja nga nonyo okwono abatambudde naffe kusalamu kivyo kimulemini programu ekumu olwaleero tujja okukomaawo tetwagala nnyo saagala nnyo kujabulula bigambo bya sheikhe byo bibadde clear loud and clear tusuubira nti tuyizeemu wakiritwala n'ekigambo kimu okyekwateko insha allah kunoozimbira olulala ogende ng'oyongerako bw'otyo so allah subhanahu wataala asiime emirimu gye tukola ate era agikkirize kusiima kirala n'okukkiriza kirala tukomyewo omulungi omulala insha allah nakyo tulikitangaaza naye nga mwebale kutambula naffe mwebale kusoma mwebale kusiiba mwebale eswala zonna zemusaala ate temujja ng'okola mulaani bwegwe musabe nnyo allah nga muyina amaanyi kati nti allah nkusaba kano kafuuke kagenderere byenkola mu kisiibo n'oluvannyuma lw'ekisiibo nga bwewerwanako naye n'okusaba saba nnyo سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته